Okay. Omukyala amanyikiddwa nga Florida Nakaziwe. Muli mutyambala musiza mwebale kubeerayo tuli ku lifestyle. Florida Nakaziwe ono bwetwogenya Florida Nakaziwe. She's one of the most respected presenters, news anchors, n'ebirala byakola mubimanyi. Omwasize mutya akawungezi kasoma ne talk to Florida jakola ku YouTube wali wali mutitegeera kwagabira obuyambi. Y'omu ku bantu nga babavunira abakocha ayogera, people will take time and listen. N'okugamba nti Farida yagambye bw'ati. Farida ono yayogeddeko naye ku bintu byakyukakyuka. Yabiwandisa ebigambo nga bya luzungu ambisomemu katini. Yagambye nti I strongly agree with the need for change, but not merely for the sake of change. Okitegedde? Yagambye nti akkiriziganya ne bannankyukakyuka oba akkiriziganya n'enkyukakyuka okujja mu ggwanga, naye tayagala nkyukakyuka ebeerewo ku kukyusa bukyusa. Tukimanya bakulembedde enkyukakyuka eno ntalaba lulimu be bannaffe our power. Revolution ine eriwo omulembe gw'abavubuka, muyimbi akikulembedde Bobi Wine. And weyogera ku biggest opposition side kati eriwo, it is people power. Ekyo kyoto sawa kukyolinga out be basinga okubaba amaanyi be bakulembedde enkyukakyuka. Enkyukakyuka omulundi guno yawukanya ku nkyukakyuka ziri endala okusinziira ku bbata eriwo. Luli yali abasajja bakulu bannamanyi bafafagane kati eno yaba bad man. Okitegeera? Abatagala kumanya biba kulembera enkyukakyuka. Njinza okubanga eyokusaagasaaga naye eri very serious nnyo nga bw'okiwulira. Yatugeza n'atugamba nti ayagala enkyukakyuka ebere nga it can serve all our interest. N'atugamba nti if the message is about what change is bringing, not just change of face, let's build on the message and improve the content. Kene agaddemu ke kabadde akamu nti yagambye nti enkyukakyuka ejja kuba nnungi singa ebanga ffena ejja ng'egenda kutugasiza wamu. So si kukyusa bukyusa face nti tukoye face enkadde tulete face ento eya Bobi Wine. N'agamba nti asaba let's improve on the message and content for change. Tukyuse mu bubaka bwe tuweereza abo be tusaba enkyukakyuka. Kiriya message tetuvuma, tetuwemula, wabula tukakasa abantu n'abaliyo n'abalabona abatatwegattako ku nkyukakyuka bafuna amaanyi aga supporting enkyu. Are we together? Ndi tupackaging message ne content enkyukakyuka ebeere nga eri kiriya. Oli abeere nga ne gyali amanyi nti people power yagambye oba FDC yagambye oba ani tukole kino kuba kati saa zino people power yesinga okwogera yesinga okuba n'amaanyi. So yaga let's improve on the content and the message. Fene enkyukakyuka etugasize wamu ng'eggwanga, etugasize wamu nga Bannayuganda. So si kukyusa face, kuleta face mpya, tusigale mugadi bengalye oba ebaddewo emabega. That is what is happening okusinziira ku mwana muwala owaka abo badde bulungi nnyo, and it's a direct message towards abo abalwanira enkyukakyuka bonna mwemanyi abagitetobera. So we gutobe guli, nze wa Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera.